Nkwanitizira nyongera kukebaza okwera omulizo omulundi wa radio ya CBS FM. Nenkutukiza munange gwa mulimi nti tosanye genda na kitono. Subscribe to our YouTube channel now and make sure you never miss another upload. Katinyamura programs zaffe zonna zosubiddwa ku YouTube channel yaffe eya CBS FMUG. Ring the bell and never miss another video. Twegatteko ku channel yaffe eya CBS FMUG ng'onyiga kadawo oba YouTube bell button osobola okufuna okumanyisibwa ku buli program gye tukuweereza. Leave a like now. Teweerabira YouTube channel yaffe CBS FMUG. Subscribe and leave a like. White House. Oluvannyuma lw'okwanyisiganya ebisongovu wakati w'amawanga gombi ge bakulembera. Biki bitutayinza kubuusa maaso mu nsisinkano eno? Cyril Ramaphosa bwe yabadde asimbula okuva South Africa ogenda mu America. Gavumenti ye naye kennyini yannyonnyodde ekikulu ekimututte. Yagala ekisinza okumutwala kuteesa ku byabusuubuzi wakati wa South Africa na America ebibadde bizzeemu okugootaana. Ekyokubiri kutereeza ekifaananyi Trump kyalina ku South Africa. Jjukira wabadde wakayita ennaku mbale wiiki ewedde Trump yatutte mu America bakiirupe be South Africa bayita ba Afrikaners 59 ng'abayise abanoonyi b'obubudamu era naga nti bano badduka kitta bantu ku bazungu abalimye South Africa. N'olwekyo kyekyo lwaki mbasenzezza wano mu America era n'asuubiza n'okukima abalala bagamba nti bayigganyizibwa e South Africa. Ekintu ekyo Ramaphosa n'akivumirira naga teri kuyigganya kwa kika kyonna nga tonatuuka na ku mutendera gwa genocide ekitta bantu naye tewalina kuyigganya kuba genocide y'entikko. Genocide kitegeeza ekitta abantu nga kiteeketeeke biseera ebisinga kiba ku ludda lwa gavumenti nti tutte abantu olw'ekikula kyabwe olw'olulimi lwe boogera langi oba ebirala ebigwa mu kkowa eryo. So kyekyawula genocide ku crimes against humanity nti wano walina okubeerawo ekkobaane naye nga teeketeeke bwe kigwa bugwe nga bwe bitera ogwe South Africa ku baddugavu bye bayita xenophobic attacks. Kati naye genocide ebayanjawulo. Kati Ramaphosa ekyabadde akyoka n'olwekyo yagala ekimu ku byabadde bimutwala kutereeza kifaananyi Trump kyalina ku South Africa nti waliyo ekitta abantu ekigenda mu maaso ku bakyerupe naddala abalimi. Ekirala kya byabusuubuzi ky'ebyobusuubuzi tukimanyi bulungi nti Trump tariffs ze yalangira jjukira nga tuzoogerako nga tonagenda mu luwummula zaali za bika bibiri. Universal tariff ya 10 ne kyayita reciprocal tariff eyo ng'agiteeka emisolo ate ejja wagguluko gye yateeka ku mawanga okusinziira engeri gye gakosaamu America. Kati ffe Uganda yatuleka ku 10 eya buli omu kuba tetulina ngeri yanjawulo gye tukosa America. Naye South Africa yalinnyisa kumpi kutuuka ku bitundu 3 ku buli 10 newankubadde wetwogerera kati reciprocal tariffs nazo yaziyimizamu okumala ennaku 9 kati ffenna tutambulira ku universal tariff eya 10%. Naye kitegeeza ennaku 9 yaziwa Trump aziyimirizeemu nga bw'ayogeraganya n'amawanga ago. So Ramaphosa ng'abakulembeze abalala be yateekako emisolo emingi kino kyekiseera kye balina ekyennaku 9 okwogera ne Trump. So eyebadde ensonga nkulu emutwala ng'ekyo kikyali mu ddiiro z'ensonga ezibadde zisinga okuba enkulu. Ekirala nti Ramaphosa yateeka omukono ku tteeka ly'ettaka nongosereza mu tteeka ly'ettaka nga yaaka ku ntandikwa y'omwaka guno. Kati Trump agenda okujja ng'etteeka eryo Ramaphosa alitaddeko omukono. Etteeka eryo liwa gavumenti obuyinza okweddiza ettaka ly'omuntu bw'ebanga erina kyegenda okulikolerako ku buwazi gweneekusasula. Tosobola kugaana si bya wiringi baya wiringi seera nga bwe kibadde. Kati Trump ne banne nga Elon Musk naye azaalwe South Africa naye nga tukimanyi nti y'omu ku banene mu gavumenti ya Trump bagamba ekigenderwa kuwamba ttaka ly'abazungu abalimi nga bayita mu tteeka eryo. Olw'okuba yabadde n'okusoomooza
okwokutereza ekifaananyi kya South Africa maaso ga Trump naddala kuba kyeruppe ekita abantu kuba kyeruppe Trump kyagamba nti kigenda maaso South Africa yasitudde bakyeruppe bana bamuyambe mu kuggusa omulimu ogwo abana bano kwabaddeko abazanyi ba golf nakinku nenga kati bawumuze babiri Retief Goosen ne Annie Els nalyoka agattako Nagag Johan Rupert musajja asinga obugagga mu ggwanga lya South Africa nga n'ekyeruppe be bayita ba Afrikaners abe South Africa nalyoka agattako John Steenhuisen ye mukulembeze w'ekibiina ekisinga obunene ekyabakyeruppe ekya DA Democratic Alliance ate era ali mu gavumenti ya Ramaphosa ey'omukago nga ye minisita ow'ebyobulimi yabadde mukulu nnyo ono olw'ensonga nti Trump agamba abayigganyizibwa be balimi Ramaphosa ne banne baagala kubajjako ttaka kakati Ramaphosa n'amuleetera kyeruppe ali mu gavumenti gyagamba nti etta abeeru ate ng'era yatwala n'ebyobulimi so mu kumuwa ministry y'ebyobulimi yakikola mu bugenderevu kubanga tuze tukyogera wano nti ettaka erisinga okuba eringi South Africa kumpi lyonna lyabakyeruppe era be baliisa South Africa bwe bakeera enkya ne bagamba nti tetutunda mmere South Africa ebegenda kufa enjala kati minisita atwala ebyobulimi kyeruppe era ye mukulembeze w'ekibiina kya DA era ebibuuzo ebiwerako ku nsonga eyo Ramaphosa yabirekedde Johan Rupert Nagagga ne Steenhuisen era ababiri bano bategeeza Trump nti kyogera nti South Africa waliyo ekitta abantu si kituufu ku bazungu namugamba nti kyetusasobola kuwakanya bwe bumenyi bw'amateeka e South Africa bwe gye buli obuvaamu n'abantu okufa abalangi zonna Rupert namugamba nti ate ekijja okwewuunyisa abasinga n'okuttibwa baddugavu si bazungu n'ekyo tekyamalidde Trump n'agenda maaso n'azannya akatambi akabadde kagattiddwa nanga nti kankuwe bwino ayina empapula ze yabadde alese nga baazisala okuva mu mpapula z'amawulire ezimu nga ziraga abazungu bwe batulugunyizibwa n'aleeta n'akatambi nga bagasse okuva mu butambi obuwerako mulimu abadde amaloboozi ga Julius Malema omukulembeze wa EFF Economic Freedom Fighters ng'agamba shoot the Boer era ye Africana yekyeruppe we South Africa jukirizo ze nnyimba ezayimbibwanga nga ANC eri mu nsiko omukonto wesiziwe omukonto wesiziwe kyekyali ekiwayo ekirwanyi kya ANC kati bwe babiriranga mu nsiko zezimu ku nnyimba ze bayimbanga bring my machine gun I shoot the Boer kati Zuma yaziyimbanga nnyo bw'oba oyagadde kuzijjayo olwalo zikozesa byabufuzi ne Malema ennyimba ezaziyimba nnyo kati n'aleeta Malema ng'agamba shoot the Boer twamunanga nti olaba obadde ogateri genocide raboyo ate alina mu gavumenti e South Africa naye nga Trump akimanyi bulungi nti Malema wa opposition talina mukago ogufuga South Africa naga nti wuuyo ekitegeeza nteekateeka ng'enderere kati era mu katambi kano nga mulimu ne kavidiyo akalala akalaga amalaalo nga galimu entaana mpitirivu ziriko emisaalaba nga mu katambi baga nti abo be bazungu abaali bakattibwa ku faamu zaabwe nga battibwa abaddugavu kakati oyo naye yabadde fake news ntera okukyogera akatambi kali kakolebwa ekibiina ky'obwannakyewa nga kirwanirira ddembe ly'abazungu bannalukalale South Africa ba extremists bakiyita Afri Forum ebifaananyi ebyo byali bigattiddwa bugattibwa nga bali kulwa kino kulwa bali kati ono Trump yakasiseyo obusisi bali bakakola na kigenderwa kyawo mu 2020 waliwo omusajja omuzungu omulimi ne mukyala we battibwa ku faamu yaabwe kwa KwaZulu-Natal musaza lye KwaZulu-Natal kati mu kwekalakasa kw'abakyeruppe okwaddako nga bavumirira ekikolwa ekyo Afri Forum nekola akatambi mu katambi n'ejubisa eri mu background ng'olengerayo amalaalo nga baga nti abo bonna be bazungu abafudde wano
ng'abaddugavu baagala batwalako ettaka. Nzijukiza aka video ate ng'eddoboozi liryo nene bateekako ebifaananyi naye bino ebintu omusajja nali naye ng'abyogera naye ate bano bagasseeko ebifaananyi ne kali bwe baakakola ye fake news kubanga ntera okukyogera nti nammwe abatuwuliriza n'abatugoberera ku mitimbagano mutuyambe nga n'okweyamba mweyamba si buli kyolabye nti kitwale naddala ku mutimbagano ebintu ebisinga obungi ku mutimbagano bifu niye bibeeramu ke bayitaka element of truth abasoma propaganda bakimanyi nti successful propaganda yenna abeeramu element of truth akatuufu kayinza kubeeramu nga ka 1%. nti oli naddira nti eddoboozi lyakazibwe naye naddira program nga bweri wano kyenayogera ekiri wano n'akizza maaso ekyo maaso n'akizza emabega ng'ekituufu kyokka nti yenze n'ebiganze nabyogera naye nga meaning gyabiwadde ye kutuukiriza bigendererwa bye nze bye sisobola kumanya. Kati kyekirwaki naawe bw'oba oyagala okumanya Kazibwe kyeyayogedde ekituufu ayina emikutu gy'emitongole oba egya CBS ne ku mukutu guno bw'oba tobisanze awo manya biri byosanze bwe bikutomeza gw'omanyi bw'obisangayo nga bifu gw'omanyi. Kakati Trump ye fake news ow'ekiko ekyo gwe yakubye maaso ga pulezidenti munne ekyamazima kyabadde kikolwa kyakutyoboola kubanga Trump ekituufu abadde akimanyi toyinza kubeera ku ddaala lya pulezidenti oyina abantu bosasulira ensiimi empitirivu nga Kazibwe ndi Uganda nga manyi nti Afri Forum yajingirira akatambi 220 nga gwe 225 tokamanyi nti kajingirira. Caroline Leavitt omwogezi wa Trump tokimanyi nti kajingirire so babadde bakimanyi nti akatambi si katuufu naye nkola ya Trump ey'okwagala okutyoboola era nga bwe yali ayagala okukola omukulembeze wa Ukraine Volodymyr Zelensky yakakamanyiro n'akaganirawo bwe batandika okuleetanga ebibuuziboozi ebyo ebyafaayo nga babiwagisewagiseemu ebintu ebitali bituufu Zelensky n'aga nti n'asalawo akola omulimu ogw'okubasomesa. Kakati Ramaphosa ye yabadde wanjawulo. Katusoke tujja obubaka buno tukonawo. 88.8 CBS FM.